Bw'olumira ku ly'ogenda okukoza ng'ekiri mu lubuto si kirungi. Bassebo ne bannyabo, akasugga kagoba kisambu, omwana afaanana bukojja. Bannange ekitooke ekigoberera muyini gwa nkumbi tebakikola nze ne ntuula. Mwana wattu akuttira bufumbo, twalabagana dda empale akuwa ya biraka. Bassebo ne bannyabo, agalabagana ge gatyaŋŋana, agamba gye ekyamazima gatya mugema. Nze Kanoonya Jjuma, omulangira w'Ebukerekere, neddira emmamba Kakoboza akabbiro Ggongolo Nakawuka. Bwe nti osibuka mu Kabaka Bukulu Kimala Empaka Ettumbaali mu ssaza Busiro. Kabaka ono gwe tusibukamu y'omu ku bakabaka abaalamulanga emirembe gy'ensi Buganda bwe yalinga ekyayitibwa Muwawa n'abantu ab'ebiro abaali bayitibwa Abalasangeye. Bassebo ne bannyabo, ndi ku bizinesi. Ssaabasajja Kabaka atukubiriza okukola, Abaganda bakola. Lino edduuka lyendimu, ssemaduuka ow'ebitundibwa naddala ebyekuusa ku masannyalaze, ettundiro ly'ebintu ebikozesa amasannyalaze. Edduuka lino lya mwana muvubuka mbula kalevu Kazibwe Kazibwe, muzzukulu wa Kyeyuna Emirembe Mukyaggwe, yeddira Nnyonyi Nakinsige akabbiro ku nguvvu. Olwaleero yatuleese wano. Agambye nti aa, ni musajja Muganda, nina okuwagira olulimi lwange ate n'okulaga ki kyenkola kwe bayita okukuba abantu bizinensi naye nga tosuuliridde Buganda. Yensonga lwaki abantu banyo bagenda kujja ano ku dduuka lya Kazibwe Electronics bamuguleko ebintu, olw'ensonga Kazibwe ayimirirawo naffe Abaganda, abaana ab'enda ya Nakalaama. N'olw'ensonga eyo, naawe ayagala otuyita, oyinza okuba tolimbya amasannyalaze naye nga wandyagadde tukolere bizinensi naddala awo wennyini ssebo wooli, oba kirabo kya mmere, oba munnange nga wooteeri yo oba ssomero lyo, buli kimu kyonna ebya bizinesi, kuba Abaganda bali mu bizinesi ez'enjawulo. Oyita ku nnamba yange y'essimu yeeno 0751 47 69, 0751 47 69, namba eri ku WhatsApp, oba 0788 461 228. Kansooke nkulagirire Kazibwe wasangibwa, kuba yantaddemu ssente, nja kuba mulyazaamaanyiza Kazibwe. Kwata oluguudo lw'Emitiyana otuuke ebulaga ku 9 ewali hump ennene. Buli takisi ekwata ku lw'Emitiyana emanyiwo, ne woonolaba wa booda ebulaga ku hump ennene, ojja osanga edduuka lya Kazibwe Electronics. Mulimu buli kintu kyonna ekyekuusa ku kukozesa amasannyalaze. Njagala owulirize ebigambo by'olunaku olwaleero. Kyajja na mukoka ne kibala endeku eŋŋunda. Kyajja na mukoka ne kibala endeku eŋŋunda. Bassebo ne bannyabo, ekyali kyogerwako kyali kiryo, era Abaganda oluusi olugero luno balugera, bagamba nti kitaasimbwa kyajja na mukoka ne kibala endeku eŋŋunda. Ekiryo kyajja kikuluggusibwa amazzi ga mukoka ne kibaako we kiraalira. We kyalaalira awo we kyamerera ne kivaako endeku eŋŋunda, kyokka nga tebaakirima, era ekyamazima tebaakikabalira, wabula beekanga kivuddeko ekintu eky'omugaso. Bassebo ne bannyabo, abantu bangi nnyo beebuuza, era abantu bangi nnyo bajja ne bagamba nti aa, mpulira bangi bagamba nze naleeta Bobi Wine. Bobi Wine ndowooza oba yaleetebwa abantu ameka? Njagadde olugero luno lwetolooleze ku Bobi Wine, kuba kyakulabirako kyamaanyi nnyo era kyakwenyumirizaamu kyamaanyi nnyo. Oli najja naga nze yaleeta Bobi Wine, n'omulala nze yaleeta Bobi Wine, n'omulala nze yaleeta Bobi Wine. Bobi Wine yaleetebwa abantu bameka? Nze nzikiriza Bobi Wine kyajja na mukoka ne kibala endeku eŋŋunda. Bobi Wine yajja yekka, mu njogera ennyangu yajja yekka, wabula n'avaako ekibala eky'omugaso, nga woolaba ekiryo kiri bwe kyajja ne mukoka ne kijja kimalako endeku eŋŋunda. Kati we mwegu buli omu wakiraba nga kyajja na mukoka, buli omu aga nze yakisimba, nze yakisimba. Nedda, ekyo nze yakisimba nedda. Ebintu ebisinga Katonda akola ebintu olw'amaanyi ge. Katonda akola ebintu olw'amaanyi ge. Ebibiina by'obufuzi bikasangwawo, tetuwulirako kibiina Bobi Wine kyeyalimu, tetuwulirako nti oba yali mu FDC, tetuwulirako nti oba yali mu DP, tetuwulirako nti oba yali mu JEEMA, wabula olwalinga okujja mu People Power ate n'akola NUP ekibiina. N'olw'ensonga eyo, ekyokulabirako ekyo lwaki nkireese nti yajjanga ye. N'abala endeku eŋŋunda n'avaamu ekibala ekyenyumirizibwamu buli muntu na buli muntu. Y'ensonga lwaki yeegomba nti nze yamuleeta, nze yamuleeta. Bassebo ne bannyabo, nze Kanoonya Juma, omulangira w'Ebukerekere. Gwe wenna ali gy'oli, nkulagirira edduuka baliyita Kazibwe Electronics, ebulaga ku lw'Emitiyana ku hampu ennene. Awo wennyini ojja okujja buli kye weetaaga kyonna ekyekuusa ku masannyalaze. Naye nga naawe ayagala tukole pulogulaamu eno nga tugikola mu bizinensi yo, tusomesa abantu tusinzira mu bizinensi yo, yita ku 0751 47 69, 0751 47 69. Mbitadde omwana omuto atabbeere n'anyeenya omutwe gy'obeera alinyiddwako omukangwa ku jjoba.